Nisha hanati nagamba Nisha toddamu ye Nisha yakugamba ati namubuuza wali owuliddeko omuntu yenna akwatirira ekiro nangamba ana tulaki ombuuza ngamba leero waliwo eyankutte ku kikkabira ne ku mabere namugamba Nisha beeramu amagezi nsowe mba nkuzuukusa nsobola okukwata ku kabina ne ku mabere njagala obeeremu amagezi nangamba n'ekitera tuukawo nga daddi wakomawo omuntu ajja nga nkwatirira ne mugamba lwaki tongamba nga ngamba nze nati buli wanzuka omunoonyawo mba simulabawo kati nange ne mugamba story we yabaddewo ekiro nakuddamu ki nakuddamu ati nangamba ng'omusajja oyo yeekaza ne mugamba ne tukuba plan ne mugamba waddamu okukwatako making sure nti mpulira tumugambe weekaza ne mugamba wagaana ng'alemezzaamu tugambe mami we namugamba Nisha nagamba kaali kati leero yaŋŋambye we yabadde azze yeekyusiza era leero teyamuganyiza mukwatako naye nga yabadde azze yaŋŋambye ye yamuwulidde namugambye nze leero nze yeebase oba yabadde ayambadde nakali akantu ka swaiba akadira yabadde ayambadde ako nga kaliko ebya bbulu n'ebyasimanya white wano wamulabye ekiro ng'ajja yabadde azze Nisha nayasimula oba nayakolola Nisha n'aŋŋamba leero teyamuganyiza mukoonako lwakuba nze ne mugamba leero neebase nnyo saabiwulidde n'ekirungi kye wakoze ojja buli bwanajja mubuzeebuze nga bw'otyo tumwejjeko lumu. Allahu akbar. Mungu ntaasa ya Rabbi. Alhamdulillah togera kibi.